Kasasiro eyagwawo Kiteezi omwali ba landlord saako n'abapangisa ensimbi obukadde bubiri basobole okuva mu nkambi bapangise. Wabula Bano si bamativu n'ensimbi ezaabaweebwa. Abaana tebakyasoma, abasajja baafa. Ebyo kyofa byagamba tuveewo, agira atulinda. Kati government ngeita mu bitongole byayo okuli KCCA wamu ne ofisi ya president yasalawo okuliyirira abantu ba mitendera ena abaakosebwa enjogo y'Ekiteezi okuli abaali mu buffer zone eya mita bibiri abaamenyebwa amayumba gaabwe nga bayisaawo ebimotoka biweetiiye abantu Kasasiro bye yasaanyizaawo amayumba n'ebintu byabwe ssaako n'abaayingirirwa amazzi okuva mu Kasasiro. Ba landlord saako n'abantu abaali mu buffer zone basazeewo okuddayo okugumba mu bifo byabwe nga balanga government okwagala okubibatwalako nga tebasasuddwa. Balekedde ku makya nga nkunze abantu bange okomewo ku ttaka lyaffe. Ngenda kuwona bona tutwalawo abantu. Nze maama wange ne taata wange baafa bannyina ze bonna baggwawo ngenda kulagawo. Gavumenti vaayo tulwanirire. Ffe tetulina bukiiko. Waliriza abakulu okuva mu kitongole kya KCCA nga bakulembeddwamu Sheira Birungi akulira ekikula ky'abantu kw'ossa ne poliisi okuvaayo ne bakuba olukiiko olw'amangu okusobola okuzza embeera mu nteeko. Wano abatuuze bavuddeyo ne banokolayo ezimu ku nsonga ezibaviiriddeko okuva mu mbeera. Nze maama nze taata nina abaana bange bamulekwa bannange tubonaabona gavumenti eveeyo pulezidenti Museveni tewebaka tuli bantu bo buli muntu mukubaseeto tuli bamalirirwa okuva mu kifo kyamu nze byebyange era njasanyuka abaana ffe bali wakati bakyasoma enyumba zange ziri wali zasigala mu buffer zone endala zaamenyebwa tractor ezaabapangisa ne mwenaliiswa sina wensula ate kyoka ali wali adaayimba ku ledi ayogeranga ye olwokuba ali mu SC mulunzi nafiirwa ente zange mu Kasasiro nalina n'ennimira awo wansi kati nze mugenda kunkola mutya. Sheira Birungi mukwanukula abatuuze Bano ababadde bataamye obugo alambuludde ku mitendera gavumenti mwegenda okuyita okubasasula nga kuno kwe kulina okuteeka emikono ku ndagaano ezikakasa enkolagana yaabwe ne gavumenti. Ekyo undertaking y'enkya ebeera nga ndagaano wakati wa gavumenti nammwe naye endagaano eyo tekugenda kubeerako nti mutaawe tumuwa ssente bwezi tukubanga ababalirizi bajja kuba tebannakola ki tebannaziwaayo naye ekibala ekisa endagaano eyo yandibadde jjanga eriko nesente naye olw'abantu era ayongedde n'ategeeza nti baakwongera okuteekawo enkuŋŋaana ez'enjawulo nga babasisinkana mu bibinja eby'enjawulo okusobola okulaba nga buli muntu afuna obwenkanya. Kintu kiwanvu nnyo kasita tukwatagana ng'ebikola byonna byonna mutekifetweyame buli muntu yenna yenna akwatibwa ku kintu kino agenda kuba nga tuli eno process by process naye nga kumu neyagwirwako ennyumba ye baamugambye akwate miliyoni emmeka ebbiri asooke yeesegule mufuno. Ye Moses Musinguzi DPC we Kasangati asabye abakulu okuva mu kitongole kya KCCA okunnyikiza okusinkana abantu bano buli kadde basobole okukomya omuze gw'okwekalakaasa. KISAKYE TECLA yakusakidde eggulire lino Crack TV amalindirire.